Hello everyone, welcome back to my My YouTube channel. My name is omyyoutbmyames Helen binzika I'm from uganda part of Africa. thearfafrica mbagalanyo bawt mikwano mykings ees abajja nemulaba vidio zange nemulikina nemuomentnga nbo abambuza ebibuzo ate nabasharing ate mwe mbagala yo mbagala nyo akensoso kati mikwano nzizekwongeraku ba kunsonga yoku yaba naabamazeeku oba bamalaku nga bamalaku contract yo bakamawo baganya okuddi waka yes nabagamba luli nti nabawa option zona zona zosobola okukozesa atekiraba keberawo mu vidiyo zeziriwansiawo ojjakiraba so kati nga otuuse ku tyimu yokuva munyumba eyo fosifule ogudde mumikono gya poliisi wiichis ok bcause itis mlacefer bw'ogwa umikono gya poliisi obwo tobugamba nti okwoyo okukola mukwano newankubadde gundi yeweddeko ate lisity obakulembeza nnyo obulwadde aither bagambe namalako naye abantu bano baganye okunziza ewaka okitegeera ate nbagamba banzizi ku offiisi era baganye ate bampisa bubi ensonga lwakinjagala kuva wana eno okitegedde ensonga eyokubirigyoyinza obubagamba bagamba ndi mulwadde maze emyezi nga mukaaga nga ndi mulwadde naye mbadde mpaliriza mu maleko contracti yange nsobole okudde waka mumirembe naye ate ngimazeeko tebaagala kunziza waka i don't want to die from here please take me home okitegedde naye bona bagamba nti nze kubanga mmazeeko ontract yange ate nze njagala kuddayo waka nze nkooyo okukola nkooyo okkola eyinza obutaberaexcselike nungi like its not big enoulke itis not strong enough okumatiza abantu abo nti you really need to go back home wadde nga bakiraba youwan to go bak home naye baweeyo ensonga endala kale weerwaze niweoba toli mulwadde bagayenze mpulira bubi kalef wakiri bagambye nina ekintu ekinyola munda bagambe ndi mulwadde okitegedde kati ebyo ng' otuuse kumikono gya poliisi bagamba oli mulwadde tobagamba nti nkooyo kukola nti nze namazeeko kontract yange kati nkooyo okukola

kagalakudda waka periyodi twakooba <laughs> mbagalanyo mikwano ama mwebala okundaba e please share shaeshshe akatuuka ku mukwano gwo aketaaga otherwis mbagalanyogkoent like, abankumire